Njagala okwebaza ennyo aba Protea Hotel by Marriott Entebbe olw'okwagala ennyo Naawe Osobola, era nga ne mu kiseera kino baatukkiriza Naawe Osobola tujje tumukolereko wano ku Protea Hotel by Marriott wano Entebbe. Tubeebaza nnyo. Ekiseera kino kye tulimu kyakusaasaanya, tuyingidde kye tuyita festive season, tusaasaanya ensimbi, naye kyetwagala twejjukize nti omwaka tegugenda kukoma mu Disemba oba mu Ntenvu wa 2022. Mbakakasa n'entaaye neeba tennasala, tujja kubeera mu Gatonya wa 2023. Kale bwe tuba tufulumya, tufulumye newankubadde tuli mu kiseera ekiteekwa okufulumya, naye tufulumye nga tulengera ebiseera ebiddako, kubanga obulamu tebukoma leero. Tetugaana kusaasaanya okuleeta essanyu, okuwummula n'okulya ku nsimbi zo z'otuuyanidde era z'okoleredde omwaka era z'oterekedde ekiseera ekiwanvu. Naye bw'oba ozirya, tumanye nti ebiseera eby'ekinyumo bitera okuleeta ebiseera eby'ennaku, ebiseera eby'okukaaba n'okwekubagiza. Kale bwe tubeera mu biseera eby'ekinyumo, tutegeke nnyo nga tweteekerateekera ebiseera ebikalubo ebyagatonya. Bw'oba ofulumya ensimbi, lengera ekiseera ekijja. Naawe Osobola.